Mu kibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement tulaba nti no waliyo akavuyo ak'okulwanira ebifo akali mu kugenda mu maaso. Kakati saagala onfune obwegwa ali ku mukutu ogwa Point Media UG eno y'emu ku ezo enkola eya demokrasiya okubanga ne mu bibiina byennyini mu bumyufu bw'ebibiina waliwo abo abali mu kulwanira tiketi era kino eno tuzzenga tukiraba ne mu bibiina ebirala byonna ludda oluvuganya gavumenti era nga we bali mu kugenda mu maaso okukola mu kiseera kino nga bali mu kweteekerateekera obumyufu bw'ebibiina oluvannyuma babeere nga baweebwa tiketi ezinaasobola okubatwala mu campaign trail okweteekerateekera akalulu omwaka gwa 2026 wabula ekyenjawulo ekiri ku nsonga zino eza NRM tulaba nti nno ebiseera ebisinga okusinziira nti nno be bali mu buyinza ate mulimu n'abo ab'amannya amanene abeetoolodde First Family okulwanira ebifo kuno eno kutera okuvaamu ebivuyo nga we twalaba wali eri mu kamyufu aka NRM mu Ssembabule akali wakati wa Sodo muganda wa General Yoweri Kaguta Museveni awamu ne Shatsi Musherera Kuteesa muwala wa Sam Kuteesa eyaliko minisita. Mu mulundi ogwo ensonga zaali za bunkenke nnyo era akavuyo kaali k'amaanyi ebintu ne bisobola n'okutuuka mu kkooti okkakkana ng'omu ku bo alagiddwa okusooka okuva mu lwokaano. Kakati nno ne ku mulundi guno obuvuyo obwo bulabika okuba nga buli mu kuddamu nze nga nkutegeeza ku lutalo oba okutomeregana emitwe okuli wakati wa sipiika Anita Among awamu n'eyaliko sipiika Rebecca Kadaga nga bonna beewera nkolokooto era nga bombiriri baagala ekifo kimu eky'obwa second national vice chairperson omukyala wali eri mu NRM. Omubaka Honorable Theodore Ssekikubo gw'oli mu kulaba ku screen yo y'omu ku abo abalabika okuba nga ku mulundi guno ate agenda kufeesinga competition ey'amaanyi oluvannyuma lw'okuba nga retired General Emmanuel Rwashande alabika okuba nga alina obuwagizi bw'abo abanene olw'ensonga nti wali eri ku mikutu emitimbagano tulabyeko General Muhoozi Kainerugaba nga avaayo okutegeeza nti General Rwashande agenda kuwangula kakibe ki abeere nga ajjayo Honorable Theodore Ssekikubo. Wabula okusinziira ku ndabika y'ebintu omukulu ono Theodore Ssekikubo ekibiina kye ekya NRM muli awulira nti kaakati kiri mu kumusindiikiriza okuba nga tekimuwana tiketi era okumuggyayo mu palamenti abeere nga takyabakiikirira ku tiketi yaabwe. Jjukira nti nno Honorable Theodore Ssekikubo yakamala emyaka 24 24 years okuva mu mwaka gwa 2021 nga mubaka owa palamenti ku tiketi eya NRM era nga ekitundu ekya Ssembabule kyazzenga akiikirira oluvannyuma n'agenda maaso okuba nga akiikirira Lwemiyaga County era nga ne buli kati agamba nti akyayagalayo ekisanja ekirala era nga yakyasaanidde okuba nga abeera. Kakati ku mulundi guno obuzibu bwavudde ku mpapula eza General Emmanuel Rwashande bwe buvuddeko twalaba nga Honorable Theodore Ssekikubo avaayo okwewaana nti omuntu abadde amuvuganya talina mpapula zituukiridde wabula ate oluvannyuma ekitongole ekya National Council for Higher Education kyavaayo ne kituwa empapula ezatambula ku mikutu emitimbagano newankubadde zaalabika okuba nga zirimuuko ku bintu ebitakwatagana era ebitategeerekeka era ebyalabika ng'ebijingirire wabula baavaayo ne bakakasa nti empapula za General Emmanuel Rwashande zituukagana n'omutindo ogwo ogwetaagisa okuba nga yeesimbawo ku ky'obubaka obwa palamenti era okkakkana nga Electoral Commission eya NRM ekulemberwamu omukulu Dr. Hanga Odoi egenze maaso okumunominatinga abeere nga avuganya n'omukulu Honorable Theodore Ssekikubo. Ensonga nneezo Theodore Ssekikubo agamba nti terunnaggwa era agenda kuba asooka atwale Emmanuel Rwashande wali eri mu kakiiko akakwasaganya empisa awamu n'obuvuyo mu NRM basooke okumubuuza kajojijoji w'ebibuuzo oba ddala empapula ze ez'obuyigirize ze yataddeyo ntuufu ate singa eyo kigaana Honorable Theodore Ssekikubo agamba nti olutalo agenda kuba alutwala mu kkooti eryo nno General Emmanuel Rwashande abeere nga ayanikula ebibuuzo singa ensonga zinaaba teziggweredde munda mu kibiina mwennyini NRM. Ate olutalo olwo ng'olutadde ku mabbali waliwo n'olutalo olulala olwabadde lugenda mu maaso olw'Amawogola North eno nga muganda wa General Yoweri Kaguta Museveni omukulu amanyikiddwako nga Aine Godfrey Kaguta amanyikiddwa ennyo nga Sodo yagenze maaso okwesimbawo
era n'anominatingibwa. Mu kiseera kye kimu muwala wa Sam Kuteesa amanyikiddwako nga Shatsi Mucherure Kuteesa naye yagenze maaso okwesimbawo era n'anominatingibwa. Guno nno si gwe mulundi ogusoose okubanga baneeno batomeregana. Mujja kujjukira nti no mwaka gwa 2021 era nga bwe mbadde nkunnyonnyola waaliwo olutalo olw'amaanyi olwaviira nako akavuyo, abantu abamu okulumizibwa, emmundu ne ziggyibwayo just mu kamyufu ak'ekibiina. Era okakana nga General Museveni ensonga ezo aziyingiddemu newankubadde zaali zimaliriza okugenda mu kkooti. Kati nno ku mulundi guno eno Shatsi Mucherure yagenze maaso okubanga ava mu kalulu ng'agamba nti kaakati tagenda kwesimba, wabula ku mulundi guli Sodo oba Godfrey Aine Kaguta muganda wa General Museveni yagenda maaso okuva mu kalulu okukkirizisa muwala wa Sam Kuteesa okubanga agenda maaso okwesimbawo era n'awangula bulungi nnyo akalulu. Kakati bino byonna tugenda kuba tubigattira wamu waneeno ku mukutu, tubeere nga tugenda maaso okubikuba mu ttooki, era tulina n'akatambi aka Honorable Theodore Ssekikubo ng'agenda maaso okunnyonnyola butya embeera mu kibiina ekya NRM bw'etambula. Okusookera ddala agamba nti agenda sooka akuba omulanga ewa General Yoweri Kaguta Museveni abeere nga ensonga eno agiyingiramu balabe butya bwe bagenda okugimaliriza, wabula bwe kiba nga si bwe kityo bwe kiri, bwe kiba nga General Museveni tagiyingiddeemu olutalo wakati we ne General Emmanuel Rwashande, obunno ensonga azitwale mu bukiiko bwa NRM, eyo we zinaagaana abeere ng'agenda ate mu kkooti ez'amateeka alabe nti ensonga ziggweera eyo. Kati ensonga zonna tugenda kuba tuzikuba mu ttooki, akatambi ka Honorable Theodore Ssekikubo tugenda kuba tukatunulira bulungi nnyo, ate tubeere nga tukomawo okukuba mu ttooki n'okeetegereza tulabe ki kyagenda maaso okuba nga agezaako okuyisa. Wabula okusookera ddala anandyagadde okuba nga nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG, weebale nnyo, weebalire ddala gwe akyekumiddeko. Olunaku olwaleero Lwakubiri ennaku z'omwezi 24 tuli mu mwezi ogw'omukaaga omwaka 2025 gwasobodde okutambula naffe omulimu gw'okola gw'amaanyi ate gwasobodde okuba nga otweyungako, weebale nnyo ate tukwaniriza no Point Media buli kimu kyonna wogenda okuba nga okifuna. Mu kiseera kye kimu njagala okwongera okwanjulira aba Fleming Streams bano nga ba Software Developing Company abakutegeeza gwe wenna ali eyo ng'olina ensonga ekutawaanya ekusumbuwa, kibuuzo oba project kitayibanga bikwatagana oba byekuusa ku software developing ne software systems, genda maaso obeere ng'obatuukira bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu, bakutuuseeko services zitukagana n'omutindo ate ku bbeeyi esaanidde. Namba yaabwe eri noti 7 noti 6 4 noti 5 noti 0700 640 450. flemingstreams@gmail.com ye email yaabwe, nako osobola okuba nga obaweerezaako obubaka bulungi nnyo ensonga ne zibeera nga zitegeerekeka. Kakati awatali kumala budde bonna katubeere nga tusooka okugenda mu katambi aka Honorable Theodore Ssekikubo tulabe ye kikyalowooza ku mbeera gy'ali mu kuyisibwamu. Jjukira nti nno mu mwezi ogwokuna Honorable Ssekikubo wali eri mu bitundu by'e Ssembabule, General Museveni we yali agenzeeyo ku nsonga eza PDM yalemesebwa era nammibwa omukisa ogw'okwogerako eri General Museveni okumutegeeza ku bizibu by'abantu be abeera Emiyaga County, era n'akwatibwa jjeeke bw'atyo n'afulumizibwa mu kifo ewaali General Museveni. Bino byonna bizenga bibeerawo eri Theodore Ssekikubo oluvannyuma lw'okujja kwa General Rwashande okubanga amwesimbako. Kakati tulabe ensonga za Ssekikubo ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Honorable Sodo contested with Honorable Shatsi in the NRM primaries in 2020. I think a meeting was held between them and the president, and it was decided then that Sodo would step down and Shatsi would be the MP from Ogola North. I think that was the position. And in as far as I understand, with the promise that come 2026, it would be Sodo to be the MP for Ogola North. But I think mid-course, Honorable Shatsi wanted to continue as MP. And at the same time,
Honorable Sodo Aine also insisted that it was now his turn. Whether Schatz agrees or not, they will tussle it out. And I think since the president is the one who brokered that arrangement, that peace deal in 2020, he was duty bound to intervene this time round, to tell those concerned to stick to their part of the bargain. Now, as far as Remiaga is concerned, by 2020 there was no entity, nobody like in the setting as it is now. General Ashande was not in place and was not an active activist in Remiaga. He wasn't interested, at least, and he wasn't there even. He was not in Remiaga then. He's just a recent development. It's just a recent development. He just came recently himself, so he can't be part of the bargain of the 2020s. As to whether it would apply to Remiaga, who knows? Who knows? Myself, I'm not bothered. I'm moving on. I've not appealed to the president, but I think it is in the interest of the NRM to harmonize and have peace in Remiaga. Because Remiaga borders Maogola North. We are the neighbors of Maogola North. Similar situations, similar circumstances, similar players. I think someone up there would be interested in reining in on the protagonists. But to me, I've not heard of any step by the president. But what has been shown in Maogola North, I think the president can pick a cue from there and even invite us. The president is the chairman of the NRM. He's the chairman of my party. He's the fountain of honor. And as you've said, he's the president. Whenever an invitation is gotten from him, it is a must for me to attend. I would love to attend. Indeed, I would attend. But I would look at the circumstances and what conditions and what arrangement, agreement is being put forward. This is a matter that is decided upon by individuals themselves. It isn't a matter of referendum for people to decide. The president has a bearing on the two protagonists, and once with that in mind, he was petitioned. I remember Honorable Sam Kutesa petitioned the president to intervene. On many occasions, the Honorable Sam Kutesa was on the president's case, wanting the president to intervene. And indeed, he did intervene. And lastly, they are more closely related. That one, you put it in mind. A fight, a total fallout would not be the best option, at least among the principal actors. But this side, it is different. This side is like any other place in the country. The president can choose to intervene or not. It's not really a must for him to do so. The reason I'm here, I'm trying to find out under what circumstances did the Electoral Commission of NRM endorse General Ashande to contest. How did they clear him? But now that one would take us to the National Council for Higher Education, which gave him the equivalent with all the glaring loopholes. Only that the two institutions, the National Council for Higher Education is headed by Professor Kwakol, and the NRM Electoral Commission is chaired by a Professor, Dr. Tango Doi. I wonder why they have bad heart for this country. Because for them, they know the value. At least they should be the vanguards of academic excellence. Now for them to condone with what they know to be untrue is what is baffling. There are a lot of inconsistencies in the equating process. How do you equate? How do you equate, for God's sake, papers that
from the face of the record is faulty. Papers with different names, papers with wrong facts. Even if Dr. Tango Doi is bent on the clearance by National Council for Higher Education, but for him to be presented a certificate of UPDF, of his certificate of 1982, yet there are matters of judicial notice where everybody knows that indeed, as far as UPDF is concerned, there was no UPDF talk about in 1982. It was PRA, then NRA, until after the 1995 Constitution. So even if Dr. Tango Doi was bound by the clearance by National Council of Higher Education, at least that would be enough to tickle his conscience as a professor. But nonetheless, they are in positions of authority, they are discharging their role, and it is now my turn to follow up those inconsistencies, and I tear and bring down that facade of papers. You're going to court? No, before you go to court, there is the internal process. I'm dragging General Rwashande before the NRM Electoral Commission Hearing Committee, Disputes and Settlement Committee. He has to first explain himself there. Then after, I can take him to court if I'm not satisfied. But I don't think he can survive that. I don't think he will survive. Nga bwe nkutegeezezza okulwanira tiketi ey'ekibiina y'enkola eya demokrasiya, wabula mulwana paka ku ssaaki. Ekyo kye kibuuzo ekireetera embeera ate okuba nga oboolyawo yandibadde esukka we yandikomye oba okuba nga eri mu miwaatwa gye nnyini emituufu. Honorable Theodore Ssekikubo, okumuvuganya ku tiketi eya NRM si kibi era si lutalo, wabula bwe kityo bwe kiteekeddwa okubeera mu nkola yonna eya demokrasiya. Wabula ensangi zino tulaba nti n'ebibiina kaakati bitandise enkola ey'okuba nga bakandidates baabwe boogerezeganya okulaba ani agenda okuyitawo abeere nga ye mutuufu okugenda mu kifo ekyo, omulala abeere ng'agenda maaso okwesimba ku kifo ekirala, oba okuba ng'abiviiramu ddala. Wali eri mu kibiina ekya National Unity Platform tulabyeko abavubuka abawererako ddala nga bagenda mu maaso okukola enkola eyo y'emu. Ne wano eno mu kibiina ekya NRM nawo kiri mu kugenda mu maaso era bali mu kwasaganya enkola ey'okwogerezeganya mu kifo ky'okugenda ate okulaba nga balwanira tiketi ey'ekibiina wali eri mu kamyufu. Kakati olutalo luno olwa Honorable Theodore Ssekikubo nga bwe nkutegeezezza lulina engeri gye lwefaananyirizaamuuko olwa Godfrey Aine Kaguta Sodo, muganda wa General Museveni. Mwaka gwa 2020 Sodo yagenda maaso okwesimbawo mu kamyufu k'ekibiina ekya NRM oluvannyuma lw'okuba nga yali anominatingiddwa ku kifo eky'Obwamawogola North. Eno yagenda maaso okuwangula akalulu ako. Akamyufu ka NRM Sodo yakawangula era nga yawangula muwala wa Sam Kuteesa, former minister mu government ya General Museveni, omu ku abo bali ku mwanje ennyo ku buyinza wano mu ggwanga erya Uganda. Muwala we nga ye Shatsi Mukyerure Kuteesa. Wabula newankubadde Sodo yawangula era ensonga ne zigenda mu kkooti era Sodo n'awangulirayo, General Museveni yagenda maaso okumutegeeza abeere nga akalulu akavaamu era okakana nga Sodo azza emabbali, Shatsi Kuteesa n'agenda maaso okwesimbawo akalulu k'omwaka gwa 2021 era akalulu ako n'akawangula. Ku mulundi guno okusinziira ku mbeera nga bwe yatambula ku luli, kalabika okuba nga General Museveni we yatabaganya abakulu bano, Sodo n'abeera ng'abivaamu. Ku mulundi guno Sodo yabadde alina okujja yeka, wabula Shatsi Kuteesa naye yabadde asazeewo abeere nga ajja okwesimbawo. Wabula oluvannyuma ku lunaku olwa Sande ennaku z'omwezi nga 22 yafulumizza ebbaluwa ng'ategeeza nti ku lw'okuwa President Museveni ekitiibwa ku lw'okukakasa nti nno embeera eyaliwo mwaka gwa 2020 mu kamyufu aka NRM mu Ssembabule teddamu kubeerawo, era olw'okuba ayagala
ekibiina kye ekya NRM kibeere bumu. Chatse Kuteesa yategeezezza nti kaakati ye akalulu k'Amawogola North yagenze maaso okubanga akavaamu era tagenda kwesimbawo mu kamyufu k'ekibiina newankubadde yabadde amaze okunominatingibwa. Kaakati process eyo yonna baneno gye baayiseemu tuyinza okulaba nga ne Theodore Ssekikubo awamu ne General Shande gye bagenda maaso okuyitamu naddala nga General Museveni ensonga zino aziyingiddemu wabula ssaawa zino ebintu byonna birimu amatankane naddala ku nsonga y'ebiwandiiko eby'obuyigirivu obwa General Shande ebyafulumizibwa gye buvuddeko. Honorable Theodore Ssekikubo byategeeza nti n'omwana ayonka abiraba nti bineeno byabadde bijingirire era nga yeewuunya lwaki ekitongole ekya National Council for Higher Education, lwaki Electoral Commission eya NRM awamu ne Dr. Tango Doi bagenze maaso okunominatinga General Shande okumuvuganya ku kifo eky'obwa Lwemiyaga County newankubadde ebipapula bye birina okubuusabuusa okw'amaanyi awamu n'okubanga birabika nti bijingirire. Kati tugendako mu bulango bwa bakama baffe katono nnyo we tukomawo tugenda kuba twongera okukuba ttooki mu lutalo olwa Honorable Theodore Ssekikubo awamu ne General Emmanuel Rwashande nga bagenda mu maaso okulwanira tiketi y'ekibiina ekya NRM okulaba nga basobola okugikiikirira awamu n'okuba nga bakiikira abantu b'Olwemiyaga. Rwashande bagamba nti alina obbanunula okuva ku Honorable Theodore Ssekikubo. Aba Fleming Streams bano nga ba software development company, software developing company bakutegeeza gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu ekibuuzo ensonga yonna ekwatagana oba eyeekuusa ku software developing awamu ne software systems genda maaso obeere ng'obatuukira bagenda kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseko services tukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyo esaanidde. Batuukire ezimu ku projects bakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications gwe yeetaaze modern websites, real-time systems oba customized dashboards byonna bagenda kuba babikolerako ddala bulungi nnyo. Ennamba yaabwe kogenda okubasanga ng'ate eri ne ku mukutu ogwa WhatsApp eri nooti 7 nooti 6 4 nooti 5 nooti 0700 640 450. Email yaabwe eri flemingstreams@gmail.com. batuukirire bajja kuba bakolako bulungi nnyo mu ngeri yonna gy'oba oyagadde era ojja kuba ofuna ekyo ekisinga. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG webale nnyo okuba ng'okyatambula naffe bulijjo twongera okutegeeza nti mu kisawo eky'ebyobufuzi we tusimba amakanda era okuweereza byonna ebiri mu kugenda mu maaso. Gwe kyolina okukola kwata simu yo, laptop yo oba tab yo neweba TV yo wonna uli wano mu ggwanga erya Uganda oba okwetooloola ensi yonna genda ku kibanja kyaffe ekisangibwa ku YouTube, subscribinga, tekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga. Ebirala byonna bitulekere ffe tubeere nga tukuweereza bulungi nnyo. Theodore Ssekikubo nga bwe nkutegeezezza akubye omulanga eri General Museveni ensonga wakati we ne Rwashande abeere ng'agiyingiramu. Wabula General Shande alina obuwagizi okuva ewa mutabani wa General Museveni, General Muhoozi Kainerugaba. Jjukira nti nno okusinziira ku butya ensonga we zizenga zitambula, aba Patriotic League of Uganda ekibinja ekikulemberwamu General Muhoozi bo balaze nti obuwagizi bwabwe bwonna buli mabega wa General Emmanuel Rwashande era bagamba nti ekitundu kya Lwemiyaga baagala okukinunula okuva ku bulimba okuva ku bubbi obwa Honorable Theodore Ssekikubo. Honorable Ssekikubo enfunda eziwererako ddala kaakati ebbanga lyamaze mu bukulembeze waliwo emisango egy'enjawulo egizzenga gimuteekebwako era ng'alumizibwa okuba nga abadde ng'anyaga ettaka ly'abantu. Wabula bino byonna of course tumulabye ng'avaayo okubyegaana era ng'agamba nti tewali musango n'ogumu wagenze mu maaso okubanga azza ku egyo gye bamuteekako. Wabula ye Rwashande agamba nti ayagala anunule abantu ba Lwemiyaga. Kakati obuzibu bwajjidde ku nsonga ya nomination. Theodore Ssekikubo yabadde ali confident bulungi nnyo ng'agamba nti newankubadde ennaku z'omwezi nga 4 omwezi guno General Rwashande yali aggyeeyo nomination forms wabula yali tajja kuzizzaayo
era yali tajja kunominatingibwa olw'ensonga nti talina bipapula bisaanidde. Wabula ekyamumala enviiri ku mutwe omukulu Theodore Ssekikubo ky'ekyokuba nga National Council for Higher Education yafulumya ebiwandiiko ng'eraga nti omukulu ono General Shande alina diploma in Defence and Strategic Studies from the National Defence University of the People's Liberation Army of China mu mwaka gwa 2007, alina the Contested Basic Military Training Course by UPDF 1982 awamu ne Company Commanders Course in Tanzania 1998. Wabula obuzibu bwe bwavudde ekyokuba nga baategeezezza nti Basic Military Training Course yagifuna kuva mu UPDF mwaka gwa 1982, omwaka olutalo we lwali lugenda maaso olwa General Museveni n'abayeekera be aba NRA okujjako gavumenti eyali eriko mu kiseera ekyo. Kakati kino kye kimu ku ebyo ebyasookedde ddala okulaga nti waliwo ekitali kituufu mu mpapula zino. Era Theodore Ssekikubo yeewuunya lwaki National Council for Higher Education yagenze maaso okuzisatifayinga era okutegeeza nti yo mativu bulungi nnyo nti empapula zino General Shande zalina zenkanankana n'ekyo ekyetaagisibwa omuntu okwesimbawo mu kifo eky'obubaka obwa Parliament. Ssekikubo agamba nti ye tajja kubikkiriza, alowooza nti waliwo obukyamu obuli mu kugenda mu maaso awamu n'olukwe oluli mu kulukibwa okuba nga aggyibwa mu Parliament. Era n'olw'ensonga eyo agenda sooka mu bakama be wali eri mu NRM abeere ng'ateekayo okwemulugunya kwe, bwe kinaagaana awo nnaagende mu kkooti ensonga ebeere nga ekolebwako eyo. Wabula kaakati okusinziira ku butya ensonga bwe zitambula, Theodore Ssekikubo agenda kuba avuganya ne General Emmanuel Rwashande ku tiketi ya NRM ku nsonga ya Lwemiyaga County. Tunalaba omu ng'avuddemu mu bulungi nga wabaddewo okwogerezeganya, oba tujja kulaba ensonga nga ziggweredde mu kkooti nga Ssekikubo bwe mpuna byagenze mu maaso okuba ng'alambika ng'ategeeza nti singa kinaaba kyetaagisa ajja kuba agenda ne mu kkooti. Wano sigenda kuba nga nsukkawo, mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nga mukyagoberera omukutu ogwa Point Media UG. Genda mu comment section obeere ng'oteekayo endowooza yo, ensonga obeere ng'ate naawe obaako ne ky'ozoogerako. Mbeere nga mbaagaliza olunaku olulungi, temuvanga okwo, mwongere okugoberera Point Media UG, mubeere bulungi era mweraba.